Lwa bukoowu, abandi beeyombekedde lwa bukoowu. Ate gwe Sseruganda. Naffe tubagula lwa bukoowu. Alabika ng'atajja ensalo gye baalanga nti twakowa, abanga ne Katonda yatukoowa dda. Sabula. Okola kyalabe yatwesonyiwa. Omutaka Ssebwato. Yo. Naye bawadde ensonga. Enteekateeka zange zewakyankalanya, Ssebwato. Omugambi. Onanga ki? Bekalakasiza ne bakoowa. Dala. Nabenneketera mbuga tinfumbi. N'abalonzi nabasanze nabo ne bandiiramu mbuto bakoowu. Okukeeranga ne balonda oyo ge baagala, ate amaato ge batwala. Naye walukaga naawe. Bafuuliddwa nnyo abawumbatuutu. Sabula. Walukaga, ebintu byoyimba bino wumula. Nyimba nene nnyo. Okusinziira. Wumula. Nyimba nene, nyimba nsajja nnyo. Bannakyengerako basinzidde. Ne bakwiyira obwo bululu. Ne bagamba nfuuke meeya. Nalla. Omusawo kuyita kawunga otawa. Yasaba mwongeze omusaala, beerema kati. Lwakutuusa mukolo. Oba ofa n'ofa. Yajjanjaba n'atasiimwa. Yediima n'abikowa, asuddeyo gwa nagamba lwa bukoowu. Maama Fiina. Goyogera n'embaziira. Era mbaziira. Abasosodooti n'abapotozi abamukanye esaala nnyingi. Enkomerero y'ensalo gye balanga bantu okwogera awamu nti twakowa, abanga ne Katonda yatukoowa dda. Olwa buli omu okukola kyalabe yatwesonyiwa. Kuva mu mabanka be basingayo ne bitwalibwa. Singayo ne bitwalibwa. Ewala kulwanyisa bwava okuwunzika nga ne ke balina katwaliddwa. Liddwa. Waliwo nnaku etagambwa, naye tebakyayinza kwewola, bakoowu. N'abaseculite bakoowu. Hey! Kati batta ate be bakuuma, babula kudduka mu ggwanga. Ab'enjaga, ab'obutayimbwa n'ababbi, mulangirira ddi nti no mukooye mu nsi y'okulya obutanga? Sabula kuba. Buli muntu agamba nti akooye nti lwali ekyawasulewo okukoowa kyangu okukola ekisingawo. Gikijjanye nnyo, kigiviirako okulaluka. Nsaba bekikwatako nti mwetereeze. Mbyogedde nga mulanzi Kayibanda. Nange ndi Toyogera. Hey! Oli mwekanga apambanye lipo. Ate oni? Faaza omusumba w'ekitagata. Akoze eki? Mugandula kalakala nafu kati abafumu ga bigambo gusinga okuwonya. Oli waddembe n'obisalawa. Zenjogedde abantu ebibaluma. Mubeereyo mirembe bakulu. Uwo! Ndomuterega ayibeere. Bantu bakulu, waliwo abaddugavu tetwalya, abeewa obutwa bakulu, n'abeetuga bakulu. Olwokuba bakulu. Nange ebikomeza wano, nkooye bampa. Walu! Mangi? Okuba. Omuisoti. Walu. Amanya ageri esigala eryo teryali erya suna, tolina bwolisalako lirina nnyukuta nalibadde muyita su, naye akati Waalu. Waalu yangepa suuna. Ate era ne beeni okujjako nga ogambye sube sube. Sa gundi gyali bonekalas gyali. Ate endongo yakyankala n'abaana bonna bali scattered bonna bwe batyo, abamu bali Mbaale, abalala bwe bityo. Bonekalas okutumidde nnyo. Suuna oba gwe wasigaza ababo nga we bali. Tuliira ffe. Abange mbeera nabo. Obasasula. Abaana abaana. Mbeera nabo. Ffe abaffe munnange ze twakolanga nga zetugabana, ze tutakoze tugabaneza. Abange bampa nayo. Omusaala. Bakuwa nayo. Bampa nayo. Abange nabongeza Oba n'omusaala. bakweka ebyobugagga bwe mukama waffe yeyali munaku, katumuwe. Tumuweeyo. Teramanyi. Abakai Production nabongeza omusaala. Mama Ismail. Maama program otya ekalangala baliyo bawuliriza abaana bangi nnyo nnyo ku luli ku musumba wuli. Ne tiimu Walukaga gitumireko. Tiimu Walukaga mbatumidde nnyo nnyo. Kati tutandise endongo. Iyii! Endongo etandise. Omanyi obunene bw'oluyimba luno. Ani atuula mu luno Walukaga? Mubiru Smart. Mubiru Smart. Mubiru nkutumidde nnyo. Amaanyi mangi. Ali awo Kabuusu atumbudde. Ennongo. Ate alaba ku nnyina mbuto osanga agamba nti Wannema okutera maama. Tutawaanyira. Okuva mu studio muno. Saalutegeera nyina okwogera. Otwononera obubaka. Tegenda mu nnyimba zaffe. Wulira. Embwa y'amaswanku etutawali. Alaba ku nnyina mbuto osanga agamba kitaata bamuseera maama. Kyenneekakasa baliddawo era nze omumbalisomwako mu bitabo ebitukuvu. Onoonyeza agazibu agagumbye ewaffe Agekiise embaagala wano. Ennyumba ya kitange ekaabya n'omulalo ajjawo n'atusekerera. Egibeera guliza n'ennyampitayo nga mbuuza nti Naye ffe lwaki tuli bwe tuti? Engulo y'okwo yennyinnyonnyola nti kitammwe omukyala gwe yaleeta afuuse lumbugu. Ddala omusumba gwe yakwasa ejja lino kuuma abaana Afuuse lunnabe. Eddagala limuzuuza gamba ekitammwe twamulabala n'atatuddamu. Yatubiira n'agattako era okimba. Pampa pampa pampa. Watakogobeza namukonjerera ebive. Sabula. Kalina mirembe ki. Enfa saba kitaffe nti nno wekkaanya abantu b'ofuna. Tobeereeyo n'ojja okirowooza nti nno Twakukyawa lwa butakulambula. Entegeka za muka kitaffe enkyamu zirimu enkwedogoko n'omulugu oba Ssaabasumba bw'alangirira nti Idi ankyawo bw'omanyira ebyayise ekiro. Kale maama muka kitaffe oba gwe wajja n'eddogo eritutaba gazaanize mu maaso ga kitaffe tusazeewo tukukwase. Kale maama era obukedde yawandiise ekinta simulabamu olanyize mu maka ga kitaffe. Sabula. Tukukwase Mungu, tumukwasiza Mungu. Sabula. Kayibanda anoonya amutegeere. Mumanyi ssebo. Tukone wama tukone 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 walu. Sabula. Bandibanga bamugamba okubega nga befitina abamusindika. Lwaki totabula ebintu bino n'oteekamu omuyimbi waffe ow'okubafu?